bakulembeze b'NRM mu Greater Masaka tebakkaanyiza n'ekya President Museveni okuliyirira abantu abafiiriddwa abaabwe mu ttemu ery'ebijambiya erifiiriddemu abantu abali mu 30. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja katuwa ebisingawo. Gye buvuddeko omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yasuubiza okuwa amaka g'abantu abazze battibwa mu ttemu ery'ebijambiya mu bitundu by'e Masaka ne mu disitulikiti y'e Rwengo ensimbi obukadde 10-10. Direkita w'okukunga abantu ku kitebe kya NRM Rosemary Nansubuga Seninde naye yazzeemu okukakasa abakulembeze ba NRM bendubendu y'e Masaka nga ssentebe wa NRM era omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni be yasuubiza ensimbi ez'obukadde 10 okuliyirira abattiddwa mu ttemu ly'ebijambiya era n'amwebaza olw'ekirowoozo ekyo. Naye tusaasira nnyo abantu baffe abafunye okusoomozebwa kuno. Abannaffe abafudde tubatuwonga eri Mukama abatuwera ekiwumula ekitaggwaawo. Era ne tugumya ne families ezifunye okusoomozebwa kyokka ate era ne twongera n'okwebaza Pulezidenti. Wabula ssentebe w'aba ssentebe ba NRM mu Buganda era nga ye ssentebe wa NRM mu disitulikiti y'e Kalungu agitwaha Kiganda Sonko ono nga yeegattiddwako bassentebe ba NRM abamu mu Greater Masaka kino bakiwakanyizza ne bagamba nti kigenda kwongera okusajjula embeera n'okuleeta obulabe n'obutemu eri abagenda okufuna ku ssente zino. Tuyina obweraliikirivu na wakubadde okukubagiza kya bulijjo kya buwangwa era kigumiya omuntu afiiriddwa naye ng'abakulembeze tukiraba nti gavumenti bw'eneekakasa ekintu ky'obukadde 10 nti buli afiiriddwa. Webali yetu Musange Kayinja abatuuze ku kyalo olubugu mu muluka gw'ejjalamba mu ggombola y'e Bwama mu disitulikiti y'Empigi basuze mu kuti olw'ababbi ababadde n'ebijambiya wamu n'embazzi abazinze ekyalo kyabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo bino y'abirina. Ababbi abo bazinze maka g'omutuuze Sere Matia w'emyaka 44 ow'oku kyalo lubugu mu ggombola Mawokota Mpigi nga bino bibadde okusaba 7 mu kiro kikeseza olwaleero nga Sere makanika wa bugaali era bwe batuuse ku mulyango gw'ennyumba ye kigambibwa okubanga bakozeseza ejjinja eddene gye bakubye olugine lw'eggula nti bwe batuuse ku lugirwa mu kisenge bakozeseza embazzi n'ejjambi okulumenya era balwasayasizza kyokka sitapuli ez'omunda zibadde z'amaanyi atenga n'ababadde mu kisenge bakubye endulu ey'amaanyi n'okubira abatuuze amasimu babataase. Oluvannyuma lw'akaseera ababbi badduse ne balekawo embazzi n'ejjambiya nti era bawuliddwa nga basimbula bagenda ku pikipiki. Amyuka ssentebe wa LCA Lubugu mu Jalamba Mawokota Kiwendo Slight asabye abakuumaddembe tibanoonyereze ku nsonga ezo. Enduulu bw'evuze nnyo n'etwala akaseera naffe abamu ne tuddibwamu n'ab'ejjalamba ne bawulira enduulu eyo ne bagiddamu wayisa akaseera nsituse ne ŋŋenda ew'omutuuze Sere bamusanze bali mukwazira naye ne mukyala we n'abaana be okusangawo ejjinja libeeyambisizza nga bakyadde kakutiya ne erikubya oluggi olusoose oluggi olw'omunda ne bakozesa embazzi esangiddwawo nga mpya n'ejjambiya nga mpya byabadde batemesa oluggi oluyingira mu kisenge naye balemereddwa olw'enduulu ennyingi. Akulira kunoonyereza ku misango ku poliisi ey'e Bwama Mpigi nga ye Po Nabende ategeeza CBS nti batandise okunoonyereza ku nsonga ezo. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Omubaka wa Parliament wa Mukono North Abdallah Kiwanuka ayagala b'ebyokwerinda e Mukono bayimbula abaana abasukka 50 abakuumirwa era abakuumirwa mu kifo ekiyitibwa Champions Child Care Center. Okusinziira ku munnamateeka Abdallah Kiwanuka Mulima Mayuni abaana bano bakwatibwa ab'ebyokwerinda bennyini okuva ku ssomero lya Makazi Bun Hajara School e Namaliga mu disitulikiti y'e Luwero gye baali basomera amasomo g'eddiini y'Obuyisiraamu. Sabbiiti ewedde omwogezi w'ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango Charles Twine yategeeza nti abaana bano bakwatibwa era nga bakwatibwa n'abamu ku baali babatendeka amasomo ago nga bano baggulwako omusango gw'okusaabaana. Omubaka Abdallah Kiwanuka ategeezezza nti abazadde b'abaana bano bamutaddeko akazito baagala abayamba okununula abaana baabwe abaakwatibwa engeri ekiri nti ekitundu mwe bakuumirwa yakikiikirira.
abasirikale basose kungana kulaba abana nembagambo mwagala temwagala abana ngenda balaba mbeyanjulide nga shadow minister internal affairs atenga member of parliament w'ekitundu kino sinza kukiriza abantu kuletebwa mu kitundu nga sitegedde era mu mbeera eyo ntambudde ne netoloranze kizimbe ku kizimbe paka abana emba sanze eri wanse wasemba nga tebaba teeka kati mbadde ntandika okwogera nabo basigala ne bagamba nedda se ne banzijawo okujjako okubasanga nti babadde batuddaawo sisobodde kwogera nabo kubalaba mbalaba sinza kugamba nti bali mu mbeera eno oli mu mbeera eno naye okubalaba mbalabi tebanzikiriza kwogera nabo kawefebe wa CBS okutuka munda mchife wa gambi wanti jeba kumbida abana aba agudde butaka aba kume chifecho bako nede dela tebakiriza ayo muntu ole vila gidobi abaka mababwe amyuko mwogezu wa polisi mkampala ne milidano luko yesjire agami enti abana abo bali mikono ja government era ministry vunanyizi bakuchukula chaba antu jeba vunanyizi wako Champisi Childcare Center kitudde kubaga gavu bwa yika tano chiebulungu duwa bugwe ya zimbi bwana matafali nga chikumi wa polisi na maje Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio heri obwe bange omunonyi w'obubudamu ategeddwa okugondera amateeka g'eggwanga nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola omuntu yenna aweereddwa ekikula nti munonyi w'obubudamu n'alambikibwa gavumenti nti munonyi w'obubudamu gye tuyita refugee status alina obuvunaanyizibwa okugondera amateeka mu nsi eno mw'abazze ga Uganda era alina obuvunaanyizibwa obwetenyigira mu byabufuzi byonna oba obuteteba mu mbeera yonna eyinza okuviirako ebyokulinda by'eggwanga oba obutebenkevu bw'eggwanga okutaatagana era bw'aba alina omulimu gw'akola oba alina ebintu by'atunda alina obuvunaanyizibwa okuwa omusolo okusinziira ku tteeka erifuga oba erirambika abanoonyiboobubudamu eryayisibwa Parliament Better Refugees Act 2006 abavubi kubizinga ebyessese baagala gavumenti ya kuno esama gye ku nsalo ya Uganda ne Tanzania okumalawo obubbi n'obunyazi obususse mu kitundu ekyo obuviiriddeko n'abamu ku bannaabwe okufa ate abalala bangi ne babuuka n'ebisago nga nakati bakyapookya n'ebisago mu malwaliro omusasi waffe Henry Lubulwa kaatuwa ebisingawo obubbi buno obusinga kubeerawo mu budde obw'ekiro ng'avubi bali ku nnyanja olwo abanyazi nga bangi ku bo babeera bakutte n'emmundu naye abazingako olwo naye abajjako ebyaba byonna okuli ne engini z'amaato gattako ssente enkalu n'ebintu ebirala bingi omu ku bantu yali abbiddwako ebintu bye ategeezezza radio CBS nti oluusi abanyazi bano batambula nabo mu maato nga bava ku kizinga ekimu okugenda ku kizinga ekirala olwo naye abajjako ebyabwe atugamba kati buli omu oba olina 5 oba 10 muleete buli omu buli omu z'asigazza ng'atandika okujja kati mwalimu omusajja ebiseera ebyo omusajja alina essente ziri mu bukadde ziri mu kisawo nga jjana zeeno kusuubula tunaziwaayo ng'atwaza ffenna nga ensawo zonna azifuula nga sino zonna siri nga tuzisula nga tuzikola ki nga tuzimuwa naye nga buli awaayo ssente toddamu mutunuulira mu mwezi gw'okutaano omwaka guno abanyazi okuva e Tanzania baakubagana n'abanyazi okuva e Uganda olwo abamu ku bo ne bafa ate abalala ne basigalawo n'ebisago nga bingi tuchawaliriza okulembeze mu district ya Kalangala okuli abaka ba parliament Moses Kabuso we Chamusa na Helen Nachimuli omukyalo we Kalangala okuvaayo basabe abakulembeze mu ministry ya East Africa gattako na abakulembeze mu parliament ya Uganda okulaba nga bayiwa amajja agawerako okutangira obubbi obugenda mu maaso ku nnyanja bano baagaane ensalo wakati wa Uganda ne Tanzania zirambibwa obulungi kiyambeka abavubi obutasalanga nsalo nga tebategedde banji kubechi zano bavira kukufa. Ulwa Henry, kwa CBS FM yobujaja. Ono mbizinge sese. Ombaka wa parliament wa maugula South muna NUP na Mugagoreti alagide ba sente bebe ya robyo na mchitundu echo okutukize nkole yo kuandika abantubo na mbulimaka ngomu kukawefebe wa okulwanyisa omenyi bwa mateeka. Na Mugagoreti iranga ye minister mu government ye ruddoluvuganya nga ye minister mu ruddoluvuganya government avunanyizibwa ku science ne technology ya okwogera bino kivudde ku bunkenke obuli mu kitundu kya Mawogola South naddala mu gombola y'emitete olw'abantu abatannategerekeka abasudde ebibaluwa kiro kitwala omunaku ebiraalika abatuuze nti baakutuusibwako obulabe bw'abadde atalaga ebitundu okuli Kalububu Kayunga, Matete n'ebirala ombaka na Mugagoreti era waddeyo tochi ne gamubutusi eri abantu ab'enjawulo okwongera okwekuuma bibayambeko mu budde obw'ekiro singa bazindibwa abatujju abaagala okusaanya obulamu bwabwe. Na Mugagoreti asinzidde Kalububu n'asaba abatuuze okunyiikiza enkolagana n'ab'ebyokwerinda okusobola okulwanyisa abatemu nga bano n'okulwanyisa omenyi bw'amateeka obulala naddala obukolebwa ku baana abato. Bwetubanga tuwogeddeko temukijjanya abantu kakuba gundi yavuddeyo n'anjogerako gwani atagambwako. Chairman waba ayogedde nti ennyumba ye evaamu ababbi era ssebo osinkusaba
Encha, chairman nkusaba reporting ku police emateto. Lwache nyumba ye tukibwake embwa, abana lwache obatekako obu. Kalubu njagala mbategeze kino ekitundu tusobola kyegogolera. Nga nabana tebannayingirawo. Okuvana olwaleero buli chairman w'ekitundu kino tugenda kuwa wiki emungo wandisa abantu boyina mu kitundu abasula muno. Difuse teka nga nyimiridde wano. Bwaba nga bazze kukya tuteko kumanya nti mukadai ayina abantu abati mu nyumba. Osigwe mugamba nti abali ako sente yakakwata enjaga eryawo n'amasimu. Ng'ababikola abaana baffe wano betuwangaala nabo. Ssentebe w'eggombolola y'emiteto esenyo nga Beka Byayi agambye nti n'abakulembeze b'ebitundu bakoze kinene okutumbula obumenyi bw'amateeka olw'obutafaayo okutuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe. Abakulembeze muteekwa okubeera ekyokulabirako. Twabadde mu security meeting ne bantegeeza nti kuno kuliko ebyuma ebikuba ssente. Eyawona olukusa nti genda oteekewali ekyuma mulala naye nga chairman. Naye mupangisa ennyumba ateekeko ebyuma naye chairman mu kisanga kalububu. Lugamba ki ekiri wano? Njagala okubategeeza abantu b'e Kalubu. Nali ngenda mu kiyiya nga batadde ekibaluwa. Ne nsanga embwa ng'eri mu kunoonya ababbi. Nebanga nti embwa eyingiddawo ne batambuza paka Kalububu. Nejjawa nekwatawo omuntu mulamba. Watuuka eri nga bagamba nti ze bampalana kubanga mpagira nnyo Museveni. Museveni yaleeta wano mubbi bakukwata oli mubbi owooza nti kubanga mpagira nnyo Museveni. Yali yakulimba ni Museveni mubbi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacca basafama. Klabu ya KCCA egukyangira mu ligi ya Binywera ya Uganda Premier League erangiridde eragidde abazannyi batano okunoonya ekibanja awalala okuwa omwagaanya abazannyi abapya abaaguliddwa klabu eno mu kweteekerateekera sizoni ijja. Abalagiddwa okwamuka klabu eno ye mukwasi wa goolo Hassan Matovu ng'ono amaze okwegatta ku Bright Stars Hassan Musana, Samuel Kato, Joseph Kafumbe ne Moses Saliro. Bano begasse ku bazannyi abalala abavudde ku klabu eno okuli Kezron Kizito, Moses Kalanzi, Philbert Obenchan, Charles Lukwago ne Steven Serwadda. KCCA mu kiseera kino yaakagula abazannyi mwenda okwongera okunyweza ttiimu yaayo okuli Brian Majwega, Brian Kayanja, Emmanuel Waswa, Wamune Geoffrey Waswa, Yasa Mugerwa, Usama Arafat, Innocent Esimu Wafula, Mato Rogers ne Derek Ochan. Uganda Premier League season ejja yakutandika nga 15 mwezi ogujja gwe 10 nga Express FC mukwano gw'abangi be banaatamegwa ba season ewedde. Bannaffe agesaawo eno kanga malirize mbufunze. Abakulembeze b'NRM mu Greater Masaka tebakkaanyiza n'ekya President Yoweri Museveni okuliyirira abantu abafiiriddwa abaabwe mu ttemu ery'ebijambiya erifiiriddemu kati abantu abali 30. Abatuuze ku kyalo Lubugumu mu Muluka gwe Jalamba mu ggombolola y'e Buwama mu disitulikiti y'Empigi basuze ku Tebuukye olw'ababbi ababadde n'ebijambiya wamu n'embazzi abazinze ekyalo. Omubaka wa Paalamenti wa Mukono North Abdallah Kiwanuka ayagala ab'ebyokwerinda e Mukono bayimbula abaana abasukka 50 abakuumirwa mu kifo ekiyitibwa Champions kya Ulikea Center. Bannaffe agesaawo eno bwegatyo bigagenzi. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.